Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda atukuumye nga tuli balamu wakati mu kutya ensi eneetera okuluzinga omwaka mulamba. The world is about to lose a year. Eneetera okuluzinga omwaka mulamba. Naye tusaba Katonda akuyambe nanga nyambe tuleme kuguluzinga. Ofubanga nnyo okubaako kyokola mu biseera w'olabira nga waliwo okwewunzika ng'ebintu ng'ensi eruzinga. Ofubanga nnyo. Amanya nze Mukuye Gerald. Twagala kusoma obudde buli ssaawa 2:15 bwe tutyo twagala tubenga nga tusoma ku Mwoyo Omutukuvu. Essomo lino mu theological colleges baliyita pneumatology. Pneuma kitegeeza spirit, ghost. Era temuddamu nakubagana mpawa ku kigambo ghost. Ghost ye pneuma. Ghost kyekintu ekitalabika. Spirit kyekintu ekitalabika. Nga bw'olaba nti ghost kitegeeza ekitalabika, ab'amagye waliwo lwe baabagwamu nga waliwo ab'amagye abasasulwa naye nga tebali ku lisiti, nga baafa nga tebalinamu, paka gavumenti lwe yajjamu kye bayita ghost soldiers. Ghost soldiers bebo abaalinga abaliwo nga naye tebaliiwo. Ku lisiti z'abasomesa tulina kye tuyita ghost teachers. Teachers nga tebaba ku ground mu physical form kyokka nga basasulwa. So the word ghost is not supposed to be interpreted literally in a Luganda style ey'okugamba nti musambwa. Amusambwa kyekitegeeza ekintu ebitalabika kusinziira ku Baganda. Ghost kitegeeza anything that cannot materialize into tangible substance is what we call ghost. Something that cannot be tangible. It is invisible. It cannot materialize into a real substance which is there. However, it might be felt. Kyetuyita ghost. Genda mu dictionaries zonna easy to buy understanding. Genda mu Strong's Angus Dictionary. Strong's zonna zijja kunyonyola. So bwe tugamba pneumatology. Pneumatology is the study of pneuma, as spirit. Kati bwe tugattako ebigambo ebiddako logy study. Newe tugamba pneumatology tuba twogera specifically ku Mwoyo Omutukuvu. Twayogedde Yokaana 14:16. Yokaana 14:16. Yesu agamba nti obanga munjagala munaakwatanga ebiragiro byange, nange ndisaba Kitange
naye alibawo omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe n'emirembe. Omwoyo w'amazima ensigo etayinza kukkiriza kubanga temulaba so temutegeera, naye mmwe mumutegeera kubanga abeera gye muli era anaabanga mu mmwe. N'agamba siribalekwa nga bamulekwa, nkomawo gye muli nange mbatwale. Yesu mu ssuula eno agamba I will be with you to the end. Kyayogera nti ajja kubeera naffe mpaka, ategeeza nti ne bwe nnaavaawo nja kuba sivuddeyo, naye ngenda balekera omubeezi. Ekigambo another mu Greek kitegeeza of the same type nga ye. Kyava agamba siribaleka nga bamulekwa. I'm not going to leave you as orphans. Yakitusuubiza. The church of Christ will never be abandoned. Nebwe yatulekera omuntu omulala alinga ye. Therefore, that's why most of the people believe, including me, that the church will not be given in the hands of the beast. The church will not be handed over to the beast. Mugolewe ye kanisa. Tewesitala kubanga nenzikiriza zonna endala nzimanyi, nzikiriza. Omwoyo Omutukuvu yatugamba kubeera naffe to the end. N'atugamba ensi temutegeera kubanga temulaba, is invisible. Yotyo oyo ffe tumutegeera. Lwaki? Kubanga ali mu ffe. Kitegeeza otuuka n'omutegeera. Bayibuli eyogera mu Yokaana 16. Yokaana essula 16 okuva ku lunyiriri olw'omunaana agambye, kanve ku lwa7, naye nze mbagamba amazima, kibasaanira mmwe nze okugenda, kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talibajjira, naye bwe ndigenda ndimutuma gye muli. Eyo principle ne tugitegeera ng'eddiini zonna. Tewandibaddewo gurupu egamba Yesu peke, Masiya yekka, Yesu yekka. Ti Yesu ye Katonda kitaffe, Yesu ye Yesu ate ye Mwoyo Mutukuvu. Abantu abo ebintu byabatabulira wano, n'abaana bammwe bisobola batabulira wano, naye bwe tunaategeera kino ekintu ky'Omwoyo Omutukuvu tujja kuyambibwa nnyo, era ezo recordings zirisegalako abaana ne bongera okutegeera. Olw'omusanvu agaye gwe ngenda kiyamba mmwe, bwe sigenda tajja, bwe sigenda tayinza. Yolugeze gamba it is expedient to you for me to go. Kigasa mmwe nze okugenda. Lwaki taata? Bwe sigenda tajja, kubanga ate nze ngenda, nze nnyina order egenda omuduumira okujja. Kati kyatugamba nti kiyamba ffe. Kakati bw'alijja, naye nze mbagamba mazima kinsaanira mwenze okugenda, kubanga nze bwe sirigenda omubeezi talijja, naye bwe ndigenda ndimutuma gye muli. Olw'omunaana ye bw'alijja
bamuwerawo mandate ye bw'alijja balaga emirimu emikulu ekigenda okuvaamu emirimu emirala emitono oba nagyo kale tukiyite minene naye nga kivudde mu 3 principles of the Holy Spirit. 3 assignments zagenda okujja nazo. Ye bw'alijja alirumiriza ensi olw'ekibi. He will convict the world of sin. N'olw'obutuukirivu, he will convict the world of righteousness. N'olw'omusango and of judgment. Baleese 3-fold responsibilities, demarcations zagenda okukoleramu. Alirumiriza ekibi, alirumiriza ensi ekibi, obutuukirivu n'omusango. Kati mwezo 3-fold responsibilities, duties of the Holy Spirit, mwe muva emirimu emirala emingi gyakola. He will convict the world of sin, of righteousness, and judgment. Ng'ebintu bino byonna Omwoyo Mutukuvu kye basookesezza. He will convict the world of sin. Alirumiriza ensi ekibi. Ekyo ye gurupu y'emirimu esooka. Nokkiriza nti nyina ebibi. Nokkiriza nti ndi mwonoonyi. Nga waliwo convicting. Bwe tubeera ku crusade ne tubuulira enjiri, the Holy Spirit works on conviction. Akola ku conviction is he convicts the people at the crusade that you are sinner, you are sinner, you are filthy. Give in, repent, ask for forgiveness. You need me. Oye Mwoyo Mutukuvu. Ye fezi esooka. Mweyo fezi esooka. Ye fezi etujjayo ne tulokoka. Bwe tulokoka ku crusade, tujjira ku conviction. I repeat, the initial part of our salvation, tujjira ku convictions. Wabaawo okulumirizibwa nga naye Omwoyo Mutukuvu yakikola. Creatinga environment. N'owulira nga you are really sorry for the life you have been living. You are really sorry for the prodigal life you have been reflecting to the societies. Kati ekyo okulumiriza okwo talumiriza bulumiriza kyokka. Naye okulumiriza okwo akuleetera okulokoka. N'owulira nga you are wrong, nga where you are is not enough. Okubeera mu ddiini gy'olimu nga tekimala, nga towulira mirembe until kati bw'okkiriza n'olokoka, olwo n'abakana n'omulimu. Ye wali conviction zikuyingiza mu mulyango gwe tuyita Kristo. Bwe tuddayo eri ku lyato, ye deeke namba 2 ey'eryato lya Musa, erya Nuwa. Nti bwe tuyingira Yesu Kristo ye deeke 2, tuyingira mu Kristo. Ani atuyamba okuyingira? Omwoyo Omutukuvu atuleetera okulumirizibwa. Ne tuwulira nga twetaaga Kristo. Tumwetaaga. Tunaabe.
the door. That's why they applied the blood of the lamb on the doorposts. That lamb represented Jesus Christ. Akali gaako ke basala omwana gw'endiga. Ojja kusoma kuva 12 okuva ku Lwomunaana. Basala omwana gw'endiga ne bagulya nga bayimiridde nga beesiba ebimyu mu biwato byabwe nga bambadde engatto zaabwe nga bakutte emigo gyabwe ng'ate balina okugulya nga banguyiriza. Omusaayi ogw'okuyitako nga tebannalya kaliga ako baagusiiga ku mifiiweeto on the doorposts. Doorposts means the blood of Jesus washes you as you are entering this great salvation. Obulokozi Bayibuli mu Bebulaniya buyita obulokozi obukulu obwenkanaawo. You enter through the door, omusaayi ne gukunaaza. Omwoyo Omutukuvu yatukuŋŋaanya through convictions ne tusalawo okuyingira mu Kristo. Kristo n'atunaaza n'omusaayi gwe. Bw'amala okutunaaza, Omwoyo Omutukuvu n'addamu okubakana n'omulimu omulala. Tuyingira fold ministry ey'okubiri. He will convict the world, twasoose, of sin. World bwekkiriza nti is sinful, nekkiriza nayingira Kristo, Omwoyo Omutukuvu addamu n'abakana n'omulimu omulala ogw'okutufuula abaana. The mere fact that you have accepted to enter through the door gives you the mandate to receive the Holy Spirit. That's why he said in John 20:20-22 that receive the Holy Spirit. He breathed unto them and told them to receive the Holy Spirit. He was like, now the next step, I hand you over to the Holy Spirit. This breath I'm giving you is like a mandate that you are now going to operate with the Holy Spirit. Kyava bagamba mugende mumulindirire. Lock yourself in the upper rooms until he will come. Twabagamba lock down ey'omwoyo. Bw'otasooka kweyo lock down gwe kennyini ne weerookinga down for the Holy Spirit's sake. Ensi ebejja kulookinga down. Kati ye Kristo ababe yabagema n'abagamba, before you go out of Jerusalem, first lock down yourselves. After locking down yourselves in the upper rooms, that is Acts chapter 1 verse 4-6. Nti mwegalire mugende mulindirire Omwoyo Omutukuvu. Ne bafuna ekifo ne balookinga ne beerookingira mu upper room balinde Omwoyo Omutukuvu abayambe nga agenda kukola emirimu mingi omuli emirimu nga okubakanfaatinga. Why? Outside there are dogs. Outside there are bad workers. Outside there are those, they are the circumcised, the circumcision. In fact, Bible write the circumcision. The circumcised, Bible is single by the circumcision. I don't know why. Nabagamba mulinde lwaki okubo lino lye mugenda okutambula temusobola ensi temujja kugisobola without him. You rather not go out.
rather than going out without the Holy Spirit. You rather lock yourselves until the Holy Spirit will come. Until ekanisa akakagambo ababulizi b'enjiri akagamba ako temufuluma mpaka nga kitanga abawadde omwoyo. Ekyo kwe kwali okugema. The Holy Spirit was the only seal, was the only immunity, was the only tuchita tutya okugema kwonna nga kulimu ekyo. Omwoyo omutukuvu nga bw'akujjula n'ogeza n'ofuluma mu nsembi, you cannot be conformed to the standards of the world. But with the Holy Spirit, you cannot be conformed to the standards of the world. But without the Holy Spirit, it is inevitable you are on the standards of the world. Era togamba bugambi nti we are conformed to the standards of the Holy Spirit. Without the Holy Spirit, you are not on any other standard, but on the standards of the world. So there are people who say, we are now conformed to the standards of the world, but you have never been conformed to the supernatural standards. Kiringa omuntu aga nti waliwo abagudde. Mulimu abantu nga bemugamba nti bagwa tebagwanga. Abo tebabeerangako ku level eya waggulu. Falling is a high standard. Obeera waggulu. Kakati bagamba falling, then you fall down. When you are down, you cannot fall anymore. Instead, you can rotate or being hurled just like that. You can be hurled to and fro. Naye tosobola kugwa ng'oli wansi. Abantu abamu be mukabirira nti bagwa tebalinnyangako, tebatuukako ku standard yegwa. Ekyo ekigambo kugwa kya waggulu nnyo, ky'abantu ababaddeko waggulu be bagwa. Mmwe mwabayita abammwe. Okay, nzizeeyo. Bw'ojjula omwoyo omutukuvu, oba omaze okugemebwa, oba omaze okubeera immunized, oba omaze okubeera vaccinated, nga tokyakola bibyo ku bubwo, nga ne bw'oba otambula, standards z'ensi tezisobola kubuukira. Ensi eba tejja kukutegeera, naawe oba tojja gitegeera. Oyo mwoyo omutukuvu muba mumaze okwawula. Tosobola kweyawula ku nsi manually, physically, mechanically. There is no technique which can separate you from the world, which can separate you from the standards of the world. The church has no technicality which it can activate and separate it from the standards of the world, apart from getting filled with the Holy Spirit. Kujanga tujjudde omwoyo mutukuvu tewaliwo kakodyo. Kyenva mbagamba, tova mu nsi, togeza abaana bo ne bafa, tofiirwa mukazi wo wadde omuntu wo nga tomubuuzizza kibuuzo. Ekikulu ennyo kye nagambye ekiri mu Bikolwa by'Abatume essuula ey'e18 nti were you given the Holy Spirit when you believed. Mwaweebwa omwoyo omutukuvu bwe mwakkiriza. Kati Yesu agamba temufuluma. Temufuluma. Temuli bwaffe okufuluma. Mujja kuliibwa. Petero yatugamba sitaani atambula ng'awuluguma ng'empologoma enoonya gw'enaalya.
atambula awuluguma ng'empologoma enoonya gweneerya. Oyo Petero. Sitaani atambula nkeberera olunyiri olwo mu Petero ekisooka 4. Sitaani atambula ng'awuluguma ng'empologoma enoonya gweneerya. Kaakati ffe we tumala okubeera immunized, the Holy Spirit directs us. Atuyamba mu kutambula. That is why the Bible calls him about these 7 words. 1. Comforter. Ekibagambisa nti temufuluma mu upper room, they needed a comforter. Nyemeka. Tuga Sitaani anoonya atambula ng'awuluguma ng'empologoma ng'enoonya gweneerya. Lwe lunyiri lwebadde gambye onoonya. Wuliriza. Bayibuli emuyita comforter. Yabagamba tofuluma without this comforter. Why? Where you are going, there is nothing else but agony. Mu Greek, omwoyo omutukuvu bamuyita parakletos. Parakletos, that word was used so much by the Greek soldiers, nekibeera adopted by the Romans, nekikozesebwa ensi. Amagye bwe gabanga gagenda ku lutalo nga gasimba layini, naye bwe gamalanga okusimba layini nga wajjawo ku buli kumpi b'amagye 10 nga bateekawo omuyimbi, b'amagye 10 nga bateekawo omuyimbi, abo abayimbi nga bagenda kuzzaamu magye maanyi, bo nga tebagenda kulwana naye nga bagenda kuzzaamu ab'amagye amaanyi. Abo ne mu magye ga President Museveni mu nsiko waliyo abakazi abo abayimba muzeeyi alisema wakuwoka ichife na tuyungane, muzeeyi alisema alise nga mbamu bajjanga bayimba. Nze nakulira mu ntalo twabawuliranga nga bayimba, tuliyambalanga ezo ennyimba baziyimba. Okay, kale parakletos beba abazzangamu ate amagye amaanyi ne gongera okulwana. So Bible kibagambisa babeere mu upper room because they had to wait for the one who will comfort them. Church yali egenda kuyita mu tribulations. There is no need of a beast to go through tribulations. The beast is not the only author of tribulations. It is not the only author. It is a must. We have to go to face the beast. Why? Because the tribulations must come. Church njagala bakakasa okubonaabona gye kuli. Okubonaabona mu lugendo lw'abaana ba Isirayiri lwe lugendo luli physical. Their physical journey is our spiritual journey. Bali omwana gw'endiga baalirako ebikaawa. Ebyo ebikaawa bitter herbs biteekwa okubaako kitundutundu ku bulokozi. Mu Makko Bayibuli yetulaga ti Yesu lumule bamugaffe abaleka ebyaffe tuliwaayo tugenda kufuniramu wa. N'abagamba tewali yaleka nyumba, tewali yaleka maka, tewali yaleka bya bugagga agenda kufiirwa, naye mugenda kufuna 10 ku 10 mu nsi muno, ne gye bujja mugenda kugabana. Ebirungi byonna bigenda kuddizibwawo, naye ku ekyo 10 n'agamba n'ebibi. Oyo Mukama waffe. Ebibi tetwetaaga naga nti who is going to be the author of the tribulations.
it is up to the church to choose the ones who they want to author their tribulation is. Naye Katonda teyagamba nti oba kisolo kye kiyinza okujja oba ki. Tribulation is tolinda na nsolo zo buli woyagala oyimirize standard ey'obulokozi. You are destined to be tortured. You are destined, as long as you have totally failed, as long as you fail to conform, to get conformed to the standards of the world retaliates with torture. Stani ayanukula na tortures, ayanukula na kuyiganyizibwa. Kakati stani bw'aba ayanukula nacho. Olwayo lwaki tuli tortured? Omanyi lwaki leero ekkanisa teri tortured? Ekkanisa ekyalemeddwa okutuuka ku standard ya church. We have a fearful church. We don't have the church God spoke about in the book of Matthew chapter 16 from verse 18. Nagamba nti, I'll build my church and the gates of hell shall not prevail against the church. Okwogera ku gates abayogera ku aggressive church, an offensive church, the church which goes eri offensive erumba to the gates of hell. Kati ate church eriwe eri kuki? Church eriwe eri of defensive. Jesus referred to an offensive church. Why? He spoke of the gates of hell. Now the church we have is a defensive church. The church which wakes up and defends herself. The church which defends herself. Church yekutulako, nekutulako, nekutulako, nekutulako ebinumba, nekutulako amaanyi, nekutulako ekizikiza, nekutulako. Kati omuntu bwatyo waliviira ku kwekutulako agende abeere offensive, atuuke ku gates of hell. Zireme n'okuprevailinga, zireme okujjayo amaanyi gaazo. Ebyo bikulu nnyo. Think about them. Nzirayo wali omwami mutukuvu Bayibuli yamuyise comfort, omubeezi. Era zino z'ensonga lwaki abalookinga mu bisenge byawagulu. Era y'ensonga lwaki abaga temufuluma. Why? They needed a comforter, a Paracletos, omubeezi agenda okubabeera. Olwa tribulations enyingi ze bali bagenda okuyitamu. Ekkanisa abantu bangi bagamba ekigambo great tribulation nti kiri mu kubikulirwa wokka. That is not true. That is not true. Olunyiri luli omugagga lulabye. Petero ekisooka 5 olw'omunaana, mutambulire mutamirukukenga, mutunulenga omulabe wammwe Sitaani atambula ng'empologoma ewuluguma ng'anoonya gw'anaalya. Oyo mumuziyizenga nga muli banywevu mu kukkiriza mmwe. Mumanyi ng'ebibonoobono ebyo birituukirira eri baganda bammwe, bituukirira eri baganda bammwe abali mu nsi. Kati abagambye waliyo ebibonyoobonyo, Sitaani atambula ng'anoonya gw'anaalya, anoonya gw'akanga awuluguma. Ekyo kye bayita okuwuluguma. They were talking about tribulations. Okuwuluguma ebintu ebitiisa ebikankanya emitima kyayita okuwuluguma. Mbadde ngenze ku kigambo tribulation. Tribulation, ekigambo great tribulation, abatume ze bali bagenda okuyitamu mu bikolwa by'abatume essuula ya 8 line esooka. Acts chapter 8 verse 1. 8:1. Now so
was consenting to his death. At that time, a great tribulation arose against the church, which was at Jerusalem, and they were all scattered through the regions of Judea and Samaria, except the apostles. Okay, mbadde kugamba tribulation is okubonyaabonyezebwa. Ezo ensonga Katonda ziyalengera, bwazirengera n'agamba let me go, tye ngenda naye sigenda kubaleka nga bamulekwa, ngenda baweereza Omwoyo Mutukuvu era temufuluma. They are not to go out. Temufuluma tye mpaka ngazze. Lwaki? You need a comforter. Why do we need a comforter? Because of Acts chapter 8 verse 1. Ezigamba zitya nti wagenda kubawo great persecution, great tribulation. Great tribulation has nothing to do with the beast, because all tribulationists kill people. They have flagged pain in them. Zonna zivamu kufa. Kati bano bayita bali bagenda kiyitamu nga tebalina kufuluma. Balina okufuluma abamaze okufuna comfort. 2 nga balina Bible yemuyita counselor. Abagate mufuluma. They needed a counselor. Why? Bali Yesu alengera obuvuyo bwe bali bagenda okutambuliramu. Nga bagenda kusinkana apostasy, obulimba obungi ennyo obw'Abayudaaya, nga bagenda kuwakanyizibwa mu doctrine, nga bagenda kubeera checked doctrine wise. Bajjira mu kiseera nga waliwo doctrines nyingi, Judaism and the rest. Nga waliwo the Pharisees and the Sadducees. Abafarisayo nga be bakuguka mu mateeka, abasaddukaayo nga bakuguka mu bigambo eby'okufa n'okuzuukira, nga z'enjawulo ezibalimu. Therefore they needed a counselor. Agenda obakansolinga nga bajja kufunanga mu bo bennyini obutategeeragana. Ng'Omwoyo Mutukuvu yekka yagenda obakansolinga. For example, in Acts chapter 6, Bible yegamba ne wabaawo obutategeeragana mu batume n'okkaayana okunene olw'okuba baasosolanga abakerenesiki nga babawo obumere butono. Ne wabaawo okkaayana kunene nga baliwo injustice, naye ne bagamba tulonde omuntu eyajjula Omwoyo, Stefano, agabe emmere. Why? Eyajjula Omwoyo ye kansala. Kansala Stefano bwe yajjula Omwoyo nga yagabe emmere according to the appetites of the apostles, according to the appetites of the people. Yasenanga gy'onoomalawo ku speed nga takutunula mu maaso. Ajjudde Omwoyo bw'aba agaba emmere agigaba nga tatunudde ku ggwanga, ku kala, ku sayizi, ku history ne ku birala byonna. Ne balonda ajjudde Omwoyo yaba agaba emmere. So kye kibasireetera lockdown eyaabwe. Temufuluma nga tojjudde Mwoyo Mutukuvu. Why? Bino oba tojja biyitako. Ensi emalamu amaanyi. Okola ekintu ekirungi n'osuubira okwebazibwa, ensi neekumalamu maanyi. Therefore, they needed a counselor. Ebyo twabyogerako katambi akasooka, ojja buddingananga. Naye era Omwoyo Mutukuvu bw'atulungamya okubaako engeri gye kati gye tusoma obusomi tubiddamu. Ekirala, helper, Bible yemuyita helper. Gw'ojja kusomanga Amplified Bible. Buli weetuuka wali Omwoyo Mutukuvu, zino zonna tayita emala zisaawo. The helper, omuyambi. Waliwo ekiseera nga weetaaga omuntu akuyambeko.
batuuka ekiseera nga balina amaziga ge bayitamu. Helper nga yabamobilizingira obuyambi bwonna. The Holy Spirit became the leading fundraiser for them. The Holy Spirit could fundraise. Nkijjawo ekyo kubanga engeri gye njogera ne ba scholars abasomi era abayizi muyinza okugamba tuwa olunyiriri ng'Omwoyo Omutukuvu yenyigidde mu fundraisings to gather help for the apostles. They left their work. Bawa n'obujulizi nga baga Yesu ffe abaleka ebyaffe, abaleka obugagga, abaleka by'amaka gaffe ogenda tuwaaki. Petero abuuza ye yalimu nfuniramu wa olina okumbaliramu. So Peter was a student, he was not a follower. Ye nga buli kimu amala kibuuza. Followers sometimes don't ask, they just follow. But Peter was a student. Bikola y'Abatume essula ey'okutaano layini ey'okusatu. Temufaayo gye tuli nzijukira we twakomye naye mbiwulira bino gw'okubitegeera. Bikola y'Abatume essula ey'okutaano layini ey'okusatu. 5:3 naye kampe ku lusooka. Naye omuntu erinnya lya Ananiya ne Safira mukazi we n'atunda ebibye ne yeeterekerako ku muwendo. Mukazi we naye ng'amanyi, naye n'aleetako kitundu, yaleetako katundu butundu n'ateeka ku bigere by'abatume bo tebamanyi. Oli ye yeesaliddewo. Naye Petero n'amugamba nti Ananiya, Sitaani akujjulizza ki omutima gwo okulimba Omwoyo Omutukuvu? Omwoyo Omutukuvu ye yabakoleranga fundraisings. The Holy Spirit had gathered, had fundraised the funds. Mu maka yalitambulanga abantu nga bewaayo ebyabwe ng'abatume si be babibatumye. Nga si be tebamaze kubuulira prosperity gospel. Nga tebabateze bibbo. Naye bo Omwoyo Omutukuvu, the helper, helped them to gather funds. He fundraised on their behalf. He was the leading fundraiser mu early church. Bano ne bamweyamira nga abatume gye batali. Ng'Omwoyo Omutukuvu yabagambye. Ne bakkiriza ne bagamba tugenda kuwaayo ekibanja. Omwoyo Omutukuvu yabagambye, yabakutteko. Bwe bajja ne bagamba after all tewali amanyi bwe kyenkana. Abatume tebali nga ab'omulembe ogwo, tebali nga mmwe. Gw'ogendayo n'okipima si kulwa nga bakubba ku kibanja kye bakuwadde. Olwaleero bw'owa omuntu sente asooka kubalamu si kulwa nga omuweezi taweze ng'omuwadde buwi. Eyo ye kanisa. Naye eri ey'abatume Omwoyo Omutukuvu nga yamanya era yayogera nabo baweeyo ekibanja. Ye yayogera ne Petero nga baleese sente bazitadde ku bigere by'abatume. Petero n'amugamba okakasa zeezino nti ye. N'amugamba lwaki olimbye Omwoyo Omutukuvu kati bw'aba yakufundraisingidde funds nga Omwoyo Omutukuvu yazifundraisings. Nkubuulira kino tosobola kuba na mirembe gya fundraisings. Baakutteko okukiwaayo. Bwe batakiwaayo bayinza okufuna oba oliawo obuzibu either physical or spiritual death. Ebyo biri mu Bayibuli ndagaano mpya. Era bangi kumwe mbadde mubuuza musumba lwaki olwaleero ekyaba ku Ananiyaasi ne Safira tekitubaako ng'ate tweyama ne tulema okutuukiriza. No,
in your own, it is your own initiation. You initiate it by yourself. It is in your own making. Sometimes you are driven by emotions, not the Holy Spirit. Omwoyo Mutukuvu n'omala weeyama nga yakukozinze amazima gennyini okiwaayo. Ku bibiri oba oyina kulondako kimu. Either you part, because it may also mean death, or you give in what he has convicted you to give in. Era nze mbabuulira, amazima ga Katonda waffe ali muggulu sirisaba muntu yenna, naye Omwoyo Omutukuvu nze nakkiriza ne manya is the best fundraiser. Asobola okunfundraisingira funds nampangira emmere ey'okulya ankolera. Kati nze nkola bibye as I'm preaching here now. Nze mba nkola. Kati Omwoyo Omutukuvu yakebera eno ewange n'akebera n'ani alina yaba abamanyi. Nze sifaayo sisobola nakuddawo n'okugamba somebody you are here. There is someone who have 300,000 shillings. The Holy Spirit is saying, the fundraising of the Holy Spirit. The Holy Spirit as a fundraiser, he does not speak to somebody who is not the owner of the property. He speaks to the owner. Tayogera nat nze sinze nanyini sente zo. Omwoyo Mutukuvu waba fundraising, he goes to the owner. Byebiri bye twasomye ne tubagamba, the Holy Spirit has a mind. Olunaku lwajjo ategeera tayinza kuba misi. Olwo lwaleero osanga abantu bajja Omwoyo Mutukuvu agambe mpe emitwalo 10, naye nga tolinaamu naawe oyagala genda mu banka kwewola. Omwoyo Mutukuvu n'akuba misi. Takuba miss, aina reason capacity. He sees everything. He is also omnipresent. He is part of the Trinity. He has all the characteristics of Godhead. Byonna Katonda byali Omwoyo Mutukuvu abiri. Tayinza kuba misi. Tayinza kusindika wantu. Where his grace will not sustain you. Okategeddaako. Omwoyo Mutukuvu, he a great fundraiser, and his style of fundraising differs from our style. Why? For us, we speak to the owners of the property, but the Holy Spirit goes. I mean, for us, we speak about the property. Mulete wano nga n'obunene tetukitegedde, naye Omwoyo Mutukuvu precisely ayogera n'omuntu era yamulumiriza. Kati Petero kwe kugamba Anania ne Safira, olimbidde ki Omwoyo Mutukuvu? Era yamugamba ebintu tebyali bibyo. Lwaki bibyo? Ojidde kyo tulimba ffe tebitukwatako. Nabga tolimbye bantu, olimbye Mwoyo Mutukuvu. Anania n'afa kolo, baasha ne bamufulumya ne batwala okuziika. Omukazi n'atuuka leeti. Omukazi naye ne bamubuuza balo byaleese byebyo. Mulaga byebyo. Byebyo Mukama yabitukoledde kisa byetusobedde akutte ku gomesi. Byetusobedde ebyo. Amen. Petero n'amugamba naawe ebigere bitutte balo bikutwale, naye n'agwa n'afa. Kati Omwoyo Mutukuvu bw'aba ya fundraising ne mukkiriziganya naye, nze ne bwe siteekako kadingidi, ne bwe sibagamba abange mumpeereze kweya time, abange mutukolere kino, abange mutuyambeyo, neetaaga basustainers ntambuze ministry n'ey'okusomesa. It doesn't, tekyetaagisa. It is not necessary. But the Holy Spirit, the one I'm talking about, can convict some people to sustain the ministry. Okay? Netweyongerayo.
bali betaaga counselor, bali betaaga helper to help them to sustain. The Bible calls the Holy Spirit intercessor, omwegayirizi. Olwokuba tuli bantu, sometimes we are driven by our emotions when we are doing things. Oluusi ne twogeza Katonda atayogere tuga Mukama ngambye, kubanga oluusi muzibuwalira okwawula eddoboozi lya Katonda, eddoboozi ly'amagezi go, eddoboozi lya Sitaani, eddoboozi lya experiences ennyingi z'oyiseemu bwe ziba nga zitulugunya ng'otidde, n'amaloboozi g'abantu. Ebintu ebyo oluusi bituzibwalira okwawula. Naye Omwoyo Mutukuvu ng'akozesa ekigambo kya Katonda ayawula ebintu ebizibu okwawula. Kaakati bwe tuba tetumulina, we are likely to sin, we are likely to misfire, we misinterpret dreams, we make a lot of mistakes, we misunderstand the scriptures, we sometimes don't do what we are required to do. Tuleka ebitugwanira okukola ne tukola ebitatugwanidde kukola. Tuleka ebitugwanira okulowooza ne tulowooza ebitatugwanidde kulowooza. Kakati, in the process of life, we need an intercessor called the Holy Spirit. Twetaaga omwegayirizi ayitibwa Omwoyo Mutukuvu. Mbwe atwegayirira n'okusinda okutayogerekeka ye Baluumi 8:26. Naga, we don't know what to pray for. Abatume bali bajja kumwetaaga. Lwaki? Ebiseera ebimu we need to pray for protection and we instead pray for weddings. Nga Omwoyo Mutukuvu akiraba ono asaba embaga agenda kufa kati ali nga tamwambadde. Singa atandika okusaba nange nengattako ne mwegayirirako, Mukama Kitaffe n'amuwa protection, ebyembaga binaddako oluvannyuma. Kati ffe we don't know what to pray for. Ey'Oluzungu yegamba, ey'Oluganda egamba tetumanyi kusaba. Simbi naye obwo busaana okukolekitinga. Ey'Oluganda egamba tetumanyi kusaba nga bwe kitugwanira. Naye Oluzungu egamba we don't know what to pray for, what we should pray for. Ne tusabira bye tutagwanidde kusabira. Oli kujjajjaawo omukyalo, Mukama kuuma jjajjange, omukazi oyo abeere mulamu, omukazi oyo yanyamba. Asabira jjajjaawo obukuumi, bamulumba kiro bagenda mutta kiro. Naye ne tusaba okusinziira ffe bwe twagala. Kati Yesu yateekamu link in our Lord's Prayer, the link that connects us to the Holy Spirit. Yateramu ka link agamba byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu. Let your will be done. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Naye waliwo pati gyayogeraga your will be done as being done in heaven. Let your will be done on earth as being done in heaven. That is a link which links us to the Holy Spirit. Yes, we are atulaga in the process of prayer. There is a link where the Holy Spirit will take over and link us to the Father, Bible yagamba, and intercedes on our behalf with unspeakable groanings. Natusindira n'okusinda okutoogerekeka. Kyava bagamba temufuluma without the intercessor. Temufuluma temunnafuna intercessor. Nga temunnaweebwa Mwoyo Mutukuvu. Temufuluma. Ekiddako, Bible yamuyita advocate. Omuwolereza. Kristo yali amaze okulengera
until they will falsely be accused. They will be convicted falsely in these worldly courts. Naye yali abagambye dda temulyogera kigambo kyonna yotyo. The Holy Spirit will speak on your behalf, and therefore lwe lunyiriri olwabiri Matayo 10, kubanga si mmwe mwogera wabula omwoyo gwa kitammwe yayogera mu mmwe. Naye bwe banaabawangayo temweraliikiriranga nti tunaabagamba tutya nti era tunaayogera ki, kubanga muliweebwa mu kiseera ekyo bye mulyogera bitya, kubanga si mmwe mulyogera wabula omwoyo kitammwe gwalibawa. This time nga baleeta another faction of the Holy Spirit as an advocate. Ku mulundi guno he was going to work as an intercessor. An advocate, counsel, lawyer. Nga tugenze mu makooti. Era bw'ogendanga mu kiseera ekyo nga you are being falsely accused, gendanga oyogera mu mutima ng'osaba mu mwoyo mu nnimi ogamba omwoyo mutukuvu, speak for me. Waliwo ebintu mikwano ebireeta obujulizi nga naye amazima si butuufu. Obadde mu luumu wekka, omuwala n'ayuza olugoye n'agamba obadde omukwata, ate nga bamuwulidde ng'aleekaana. Mulimu firimu, mwe mwakyawa firimu zonna, muyina pulitensi ey'okulowooza mbu mwekolera obutuukirivu. Bayibuli bweyita enziina. Naye singa mubadde mukyalabayo ku firimu, wandirabye firimu gye bayita The Price, nga Pastor Ken obujulizi bumuluma nti akutta omuwala. Yeegaana naye nga obujulizi bumulubika era ne bamu excommunicatinga ku church. You will look for that film. Ojirabe bw'obanga toli ku bakajanja. Omwoyo mutukuvu bw'ayagala obeeko ky'oyiga akutunuza n'awatatunuulikika. Ekyo kiteyigibwe mukitegeere. So awo ne bamuyita advocate, omuwolereza, nga yekka yagenda okuwolereza mukazi gwe. Omusajja alina evidence nti wayenze, naye ng'amazima gwe wekka ku luno gw'okimanyi nti tewayenze. Mazima gennyini nga gw'okimanyi. Kapa yayita mu nju emu n'erya ennyama. Yali enkoko, baali bafumbye enva za nkoko mu kifo ekimu amaka ge sigenda babuulira. Naye omusajja yagenda okudda ng'enkoko Kapa egiridde, musigaddemu supu mwereere. Omukazi kaagwe ku muvubuka amukube, nga balina omuvubuka omu omulokole. Omukazi kakuba omuvubuka, omuvubuka nga siiye, baga yalidde n'alekamu supu. Kapa bwetyo buli we baafumbanga ng'eyitira wageryamu. Omuvubuka ne bamukazaako eri obubbi, ne bamugaana n'okusaba talina byasaba mubbi. Mpaka lwe baasanga Kapa nga bamaze omukijjanya okukijjanya okunene, nga Kapa eri ku bintu erya. Ku luno n'omuvubuka nga taliiwo. In fact baamala kusanga nga temuli nnyama, nga n'omuvubuka taliiwo ku luno. Awo Kapa yali yagenze, bagijjula taliiwo. Nga bamutokyalize, ne batandika okufuna okulumirizibwa. Ti bulijjo tulumiriza wabwerere. Mu kuketta nga Kapa yeebirya. Waliwo embeera nga zikuleeta mu mbeera etasobola kwegaanika. Awo, you need an advocate. Or an advocate. You need an advocate. Bamuyita advocate. Bible yamuyita strengthener. We sometimes become weak spiritually
no gwamu amanyi no you cannot push on, you cannot do anything. Wabikula Bible buli wamola bange yamalawo nga toyagala wadde oluyimba, toyagala kuwulira wadde omuntu ayogera Katonda ng'ate toyonoonye. Okyaki toyagala genda abagamba kubirako omusumba si musaagala, teri word of encouragement gy'oyagala. Eyo embeera oba mwali mugiyiseemuko obulamu bw'omwoyo ensi y'omwoyo bwefaanana. Like the topograph of this world, the topograph of the spiritual world is in up form. Mountain, hill, valley, plain. Mountains, hills, valleys, plains. Mountains, valleys, hills, plains. Forests, plain lands. Ensi y'omwoyo bwetu bwefaanana. Kati oluusi tuggwaamu amaanyi. Oluusi baganda baffe ekigambo ekyo muwandiike advocate, not advocate. Ndabye abakikoze spelling etaliyo. Wuliriza, tuba twetaaga strengthena. Omuntu atussaamu amaanyi. Waliwo leka tuggwaamu nga tolina ebizzaamu amaanyi byonna togenda bikola. Bayibuli ekigambo ekyantuzizaamu amaanyi ate kye kyennyini. Ng'olunatta wambwa lusooka kumuziba nnyindo. That is an old adage in Buganda here, which says that the sickness or the disease that has come to kill a dog first stop the smelling skill. It cuts off the dog. It denies the dog from applying its skills of sniffing. Oluzungu si lwangu bannaye. Mujja kwegattirawo. Olunatta wambwa lusooka kumuziba nnyindo. Kati sitaani amanyi otusalako byonna ebituzzaamu amaanyi. But God bypassed him already. He can use the Holy Spirit. So during the times of weaknesses, manya weakness, when you are weak, when you are wilting, when you are spiritually getting emaciated, ngogwawo owulira tokyalina maanyi wadde agasoma bayibuli wadde agagenda ku church wadde agayimbayo ennyimba zonna zituuka ne zikutama bwe zimala okukutama ebyo byonna, before you die call upon the Holy Spirit. Mu mwoyo tandika mpola, Holy Spirit of God, Holy Spirit of God help me. Mwoyo mtukuvu nviiraayo, mwoyo mtukuvu, mwoyo mtukuvu jangu obeerewo, mwoyo mtukuvu kuwa manto, mwoyo mtukuvu muyito ojja kuwulira ng'ogenda opiikinga. Then the strength will come and you will be strengthened, you will be energized. Nga kubiri byonna tokozeeko n'ekimu. Ekyo tukiyita kwezzaamu maanyi. Mweyigiriza okwezzaamu amaanyi. Bayibuli eyogera mu Zabbuli ey'ekinaana layini ey'omukaaga. They go through the valley of Baca. Baca means tears. They go through the valley of tears, but they strengthen themselves. They turn it into a trend of victory. They move from strength to strength. Kati muyige okwezzaamu amaanyi, muyige okwekolamu omulimu. You have to remain passionate. Always remain passionate about life. Mwe mtukuvu muyite mpola mpola wezzeemu amaanyi, because you may expect visitors and you get enemies. Naye waliwo ono gw'oba okuwolanga akuzzeemu amaanyi. Osigale ng'oli passionate about life. Gwogamba, I will overcome. I am better. I will be better. I will not die in this dry season. I will not die. I will not. You raise above self-pity. No stretching forth toward good life. You call upon the Holy Spirit. He is the strengthener. Mukyeyigirize. Mwe mtukuvu muyita. Siganyi Yesu tumuyita bali bumu. Naye mwe mtukuvu kikulu nnyo n'omugambira ddala nti Holy Spirit of God come. Saagala kwogera kigambo kya kikafiiri ti omwoyo omulembe gwa Yesu gwako. That is wrong.
tekuyinza kuggwako. But still, the Holy Spirit, Yesu yamutusuubiza. So you call upon him, nomugamba strengthen me. I am weak. I am excommunicated here and there. I am being tossed up and down just like a yo-yo. The world is tossing me. Ajja kuzzaamu amaanyi naye weewuunye engeri gy'otawanise kubuulira obulamu obwo bubi nnyo. Maliriza n'akasembayo. Stand by. Mwoyo Mutukuvu bw'akyagadde tuyige ebyo tubiteekeko emphasis, naye nga mujjukire twabadde ku bubonero omusanvu bw'Omwoyo Mutukuvu ne mbulistinga ne tukwatako kamu ak'ejjuba. Ak'ejjuba tetujja kaddamu enkya twakakutteko, naye ekiwulidde bulizi nga emphasis Omwoyo Mutukuvu anuŋŋamizza nteeke emphasis ku reason is why people need him. Because most of the time we talk about him, we preach about him, those moments are so casual. Mwoyo Mutukuvu ajje, Mwoyo Mutukuvu asobola okuyamba, Mwoyo Mutukuvu hallelujah, say amen, stand and give high five.